waliwo bingi ebitaayogerwa ku bannabbi waliwo n'ebyakola ki n'ebyayogerwa ebyayogerwa ku bo tukkiriza nti byakola ki gye biri biki bituufu ekyokulabirako naye muhammadin sallallahu alaihi wasallam allah ali yamuwanga waatuuya natatuuya nankwawa kikwawa tawunya kkala lume bw'atuuya n'entuuyo ze ziwunya kawoowo nga wekyogerwa ti mwana wattu yayina amaasaana ng'ayina obutuli emabega waaki ku nkoona ye nga we yagamba hadithi nti inni araakum min warai dhahari nze mbalaba emabega w'omugongo gwange kama araakum fi lamani mwe mbalaba mu maaso gange yali takongolwa mabega salaamu alaikum kategerekeza nga wekimanyikira nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam amaaso ge gaali gawoomerera nga tegali nga gaffe sinnannaabi bwe yalinga aseka ng'alinga ava ekitangaala muki mu feesi kaana idha tabassama ruya kannuur bayina thanaya ng'abanga ava ekitangaala mu mannyo ge agasipakolinga tukkiriza bye baayogerako biriko obuki